Simanyi oba ku mmwe abalaba vidiyo eno kuliko ababaddeyo mu performance zino ezabadde ku Entebbe Zoo, naye nga gwe kyoba omanya omukulu Bebe Cool y'omu ku babadde baperforminga era n'avaayo n'abeera ng'abaako ne byayogera ate n'abawishinga ne Merry Christmas. Aperformingira ddala bulungi nnyo ennyimba ze zazze ng'ayimba enkadde n'empya n'oluyimba lwe yakafulumya. Naye nga mukwana, welcome you to my channel. This is Patricia's Latest and it's Trisha here. Make sure that you don't forget to subscribe. Gwe wenna omupya akeeyungako, ate era likinga, sharinga, tappinga notification bell so that you can be notified whenever I upload new videos on my channel. Tugende maaso. Wanika omukono buli agamba tugende maaso. Merry Christmas and I wish you a happy new year. Okusatu bagiyita Break the Chains. Kati Break the Chains kitegeeza kutula enjigiri. Waliwo wano babadde batusibidde nga tulabika nga abatasobola kuvaawo. Osaagala waawo, kati nja kudda wali maaso. Mukitegedde? So tuwe abaana nga ba Joshua Baraka omukisa n'abaana bammwe abato abagenda okubeera nga bayimba. Si bwe kiri? Sitwagala tuyimbe nga tudda mu kyalo, twagala kuyimba nga tugenda wa mu bbanga awo waggulu. So selector, kana kayimba bakayita Circumference. Circumference kitegeeza figure ey'omukyala, tujja giraba mu maaso awo. Selector. Bw'atyo Rasta ate bwe yamaze okuyimba n'avaayo. Nina clip eyo eyambuzeeko, yabadde ate ayiseeko mu bantu awo n'abeera ng'ate beekubakubayokawo buselfie ne bafans be ab'enjawulo. Bw'atyo ate neyeyongerayo, naye ng'ate temwerabira nti always ekiwaatule Boxing Day mumanyi wabeerayo ate ebibeerayo, so mugende ate mumuwe obuwagizi bwammwe. Kano bakayita batya? Omuba. Naye Osman, ensonga ya puluulo, kuba kati kano gye wakajja nange nalijje nsonga ya puluulo. Ndi bubi ku puluulo. Ati nze sirinyanga nako. Tuli ffenna. Naye banange wafulumye, lengera kyebayita omuyimbi. Kalanti kabadde masavu, kalanti kabadde. Bw'atyo ate Bebe Cool bw'alabise. Naye nga mukwano, tewerabira kubanga ate osubscribinga, olikinga, osharinga, ate era okutapinga notification bell. Eyo kikulu nnyo lwa nsonga ogetinga notified buli wenteekayo vidiyo empya ku channel eno. Thank you so much for watching. Bye bye.